omugagga yamusenga okumpi yamutwala mu nnema n'amuggulako omusango si nno gwa kulonda nkoko naye gwa kubanga enkoko bwe muziwulidde nti zimutaataaganya zimalako mukyala w'emirembe ewaka zibawogganira n'ebyekuusa ku ebyo. Muliraanwa gwe tugenda okusooka okukulaga ekikomera kye nkugambye wano tukitegeddeko nti wa mubaka wa palamenti Nathan Byanyima era ye wano yazimbirawo omu ku bantu be nga wagenda maaso n'okuwangaalira kati tayagala ate baliraanwa bawogganyize mukyala nkoko zimuwogganira kwe kugenda mu nnema ate n'ennema neekola ekitabadde ekitasuubirwa negenda maaso n'okubanga ekwata ate Haji nga bagamba nti alunda enkoko eziwogganira mukyala w'omugagga nga n'omukulu agamba nti wajja eno tasobola kwebaka olw'enkoko ezirundibwa wano. Amaka geego agabuliraanwa era balirwana ddala ddala. Omu yasookawo munne ow'enkoko ye yasooka naye ate Honorable Nathan Byanyima owa Bukanga North naye bwe yajja n'agogomalawo guloofa n'ateekawo omuntu we agamba nti tasobola kwebaka mbu enkoko zimuwogganira era kyeyava agenda mu nnema nayo kyeyakola kwe kukwata Haji gwe tuli naye negenda maaso n'okubanga bamuggalira era nga kati akeesa lukya akirako nkoko zitulabye naye nga zo zibaala za mutamiivu.